Madeni ya mzinda lugaye gumbuze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musiye mutya. Era muri mutya baganda baffe abe Uganda. Asubire muri kiriya. Banaye. Entalo za people power. Chai kasiza kugwa. Naye waliwo era kambabulire mwe bagayi. Mulaba akwesimu ensumbuwa eno. Sissimu naye just ka handle kange kansumbuwa. Hope kanaterera. Don't be dread to be rest. Don't have to be with dreads. Mendeke simu jitereze. Simu nsumbuwa. Just a minute. Musonyiwe mulindeko bannaye mugumikirize katono nnyo. Mareo ku akantu ka simu. Okay. Teko mukatu. Wewe buli wenjikola ntyo bange gwamu. Zigaya katika listed. Steady. Wakajja kutereera. Just kabulamu. Okay, kabulamu. What is steady? All right. Mwasuza mutya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lero Sunday. Enaku z'omwezi ziri 3 October. Mwaka guzikazaako. Atubuzayo emyezi nga 4 oba 5 kugenda okulonda. So ekyo kansubire mwenda mukimanyi tekyetaaga kuddibwamu oba kubategeeza. Kakati simanyi oba waliwo omuntu alwana entalo nga NUP zerwana ennaku zino. Eno struggle shiva mulaba nti yayesaana bavubuka. Because singa bali bakadde. Singa bakadde baffe bonna kati just imagine singa Semogerere. Mukadde baffe John Paul Kawanga Semogerere singa yali mu position yeno. Je tulimo olunaku olwaleero. Goloza Semogerere zine entalo yandizirwanye n'amalako. Tasobola. Because he's elderly. Musajja mukulu akuze. Abayi nakudda wabbali n'akwasa ekintu abavubuka ne batambuza. Because okununula Uganda olina okusooka okulwanyisa Museveni. Omala okulwanyisa Museveni, then ab'opposition nabo ababa bakulumbye nabo n'obalwanyisa. Womala okulwanyisa abo, then ate n'abali mu kibiina kyo kyennyini nabo ate n'obalwanyisa. It is 3 battlefronts. You have to fight Museveni. You have to fight the opposition and the opposition politicians. Then afterwards, you have to fight your own party itself, or your own structures within you. Those 3 hurdles, they are very, very difficult. But what most people do not understand is, it is the hardest of the hurdles, the hardest of these battles, is ye yokuba ntino olwana olutalo oluli mu kibiina kyo. Oba olutalo oluli mu DP, olutalo oluli mu FDC, oba naddala nga wetwogera olunaku olwaleero, olutalo oluli mu NUP. That is the biggest battle in any struggle. Kyobola Bobi Wine yawandiika ekigambo n'agamba nti Katonda ntaasa ku balabe bange, naye mponya yagamba oba mponya abalabe bange
oba ontaase ku mikwano gyange eginandyamu olukwe, something of that sort. Nti olutalo olubeera mu structure. The problem with such kind of an enemy is that aba akuliira munda, aba atoola ku bantu bo, aba atoola ku structures zo, aba ayagala kukozesa bantu bo okukutula mu struggle, okukutulamu okwenunula, okukutulamu everything, like to split the maje kyaba akola omuntu akulira munda. Whereas on the other hand, we mubanga mulwanyisa Museveni, we mubanga mulwanyisa the opposition, tugambe nti noba kano Dr. Kizza Besigye n'aba FDC nti kale si nti mubalwanyisa naye nti mulemekeddwa okukkiriziganya ku bintu ebimu, so kakati abantu abo mwawukanye engendo nti bakutte lwabe. FDC erina abawagizi baayo nga yo, DP erina abawagizi baayo nga bo. So whatever decision you make, it is unlikely that those bawagizi will come and support you. It's not going to happen. It's not going to happen. But the biggest problem is, if you have people abali mugwe, ahenda batandika okwawulamu struggle within the struggle itself, then abantu abo baba baawulamu amajego. Abali munda muli baba baawulamu abalonzi bo, baba baawulamu amajego. What is the trick? The trick gye muwulira kati eri bweti nti wadde kaadi sinti tabamuwadde kaadi nti talina busobozi nga wenna bakisomeseza olunaku olwejjo. All these people, they were not given the flag because nti tebalina busobozi, and things might change. Twakiraba ku Sebagala yagana kaadi n'agizaayo, kakati fene tufula omuntu omulala. It can happen on any other candidate. Now these people bayina script gye bazze nayo, blueprint gye bayina nti tugendeyo, webigaana kyetujja okukola tujja kuvaayo naye tulangirire tugambe Kyagulanyi ye president. That is the trick. That is the trick. Simple as that. That is the trick. Kakati bagenda bagamba, it is not bad okugamba nti nze nja kusigala nga mpagira Kyagulanyi kuba president naye ategenda kujja independent. Look here boss, wobanga owulira nti nno bakumye card, yeah? The first thing you would have done is sit down with the party, sit down with Honorable Kyagulanyi as yo ng'omuntu gokkirizaamu nti ku kyoba president gwe ngenda okuwagira. Kati biki byogenda okuwagira Kyagulanyi kuba president byotategeera gwe ng'omubaka? Do you think you will just go to the constituency of Azeti Banaye? Do you expect, let me, for example, Kasibante Moses, let me go to Kasibante Moses, lero kyakoze, avuddeyo naawe obubaka bwe kambu basomere wano Kasibante Moses byayogedde. Which is okay, I love Kasibante. I do not know him on a personal basis, so I'm a but, okay, uno kamasomere Kasibante Moses byakoze, which is fine. Akole byayagala. Fena twalina abantu twabadde twagala tebayiseemu. Look here. Nga sinaba kujja Kasibante Moses agambye ngenda balaga ekintu kino mugenda kukiraba nammwe mwennyini mujja kiraba. Okay. Most of you wanted Kasibante Moses to be on the card. Tebagimuwadde banayitukkirize. Okay, kanjirabe wano post gyakoze. Kakati batutadde mu kakodyo ako gamba nti bannange nze mpagira Kyagulanyi naye ku kyoba sigenda kuwagira candidate gwaleese ku kyoba meya ngenda kujjanga nze. Kasibante Moses era akoze press conference bya n'agamba n'akimakinga clear nti he's going to come and contest as an independent. N'agamba nti no ticket omuntu gwe bagiwadde Abubakar Kawalya, agent wa NRM, eyakwatagana ne ba NRM councillors okusobola okuba nga bamulonda kuba speaker. N'agamba n'olw'ensonga eyo tagenda kukkiriza NRM kugenda mu parliament ng'akozesa ekibiina kya NUP. N'akimakinga na clear erubya gy'abadde nti Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ye president we ku mulindeko ye president we come 2021. Okay, now
Wekibaga ddala Kasibante abyogedde n'agamba nti nno ekyo kyagenda okukola n'abalala abafaanana nga ye. But I was being very happy today ekyokuba nti nno omukulu ngenda kubasomera na buno obubaka cause different mawulire gakavalinze in a different way. Gati wano according to Pal FM Kasibante ategeezezza nti tanenya akakiiko akakoze bubi mu kusunsulamu kyokka ebibuuzo bye babadde babuuza tebimala kusalawo ani mutuufu wadde nga bye babadde balina okubuuza. Kasibante agambye nti munne gwe bawadde kaadi Kawalya ku bubaka wa munne gwe bawadde kaadi Kawalya mubaka wa NRM mu NUP era kino kyeraga lwatu ne ku City Hall okufuna oba speaker yakolagana ne NRM ne bamuwa oba speaker nga ne bw'anaaba afuuse omubaka wa parliament kyangu nnyo okusingayo Lubaga North ne bamuwa oba minister. Agambye nti Kawalya mukongozi wa Mandwa era ya NRM era tayinza kuleka mukongozi wa Mandwa kutwala Lubaga. Kasibante nga yayogera onategeezezza nti asigadde memba wa NUP era namba eri 1619 nga nekyagulanyi akyamuwagira nnyo. We have had that narrative before. He has not spoken anything different. Mike Mabike yadde mu DP akyawagira Kyagulanyi. Mukasa Bidde ali mu DP mpagira Kyagulanyi kuwa president. Patrico nchali ku Kyagulanyi as president. Look here, waliwo akantu akatambula. Ejo nabadde mpuliriza omusajja gwe bayita Katolo Bwama. Muddeyo muwulirize ebintu byayogedde ku Spark TV. Ngenda nabyo bibaleetera mbazanyira akakodya abasajja bano ke babadde bazannya Abaganda. And the chips they have been playing okuba nti no bazikozesa okuyingira parliament ya Uganda. Oba blueprint yemu gyabadde baagala okukozesa ku Honorable Kyagulanyi okubanga bamuyitirako bamufunireko because these people tebaliwo kulwankyukakyuka. These people tebaliwo okukyusa bulamu bwa muntu wa bulijjo. Wogamba nti Kawalya agent we NRM. That is a very, very shallow argument. Mu bigambo byayogedde bino byonna talina wandagidde nti nno agenda kumakinga sure nti nno ayiti musannyo NUP mu Lubaga North, ayiti musannyo People Power mu Lubaga North, akampainingira nnyo Honorable Kyagulanyi kuba president, wabula byonna biri about him. Nze Kasibante, Mias Kasibante, nze. Sisobola kulekera Lubaga North kugiteeka mu mikono gya NRM. Look here, for the very first time, omukulu Abubakar Kawalya ayina byatayogedde ku Abubakar Kawalya because I followed the case of Abubakar Kawalya nezija n'ensomesa ne wano ku Kyoto. Abubakar Kawalya yagendera ku kadi ya FDC ku City Hall. Omu ku bantu abaakunga abantu abayitirivu ennyo mu KCCA okuba nti yafuna ba councillors abayitirivu FDC nesinza nebanga ira ba councillors abayitirivu ennyo mu KCCA. It was Honorable Nabila Nagai Sempala. Kakati KCCA bakyusaamu mu tteeka ne bagamba nti nno bagenda kutandika okubeera ne speaker nga mulonde. Speaker oyo ajja kuba alondebwa ki ba councillors. Kati kitegeeza buli kibiina ekiba kisinza ba councillors mu lukiiko lwa Kampala Capital City Authority kibeera kyekiba kigenda okubeera ne speaker automatically. Omusajja Kawalya avaayo initially n'agamba FDC, he expressed his interest n'abagamba banange ekyoba speaker nkyeyagaliza ye ng'omuntu era n'ayita ne mu bakansala banna aba FDC because FDC by then yayina ababaka ndowooza 17 oba 18. I don't know, but around 30 councillors or something like that mu lukiiko lwa Capital City Authority. Kawalya avaayo alangirira ne bamugamba genda okampaininge ne batuuza akamyufu ke FDC bakansala ne batuuza akamyufu aba FDC ne balonda Kawalya ng'agenda okubakwatira kaadi kuba speaker oba Kampala Capital City Authority. Erias Lukwago olw'okuba yali tayagala Kawalya ne mukulu n'ekitongole kya FDC hierarchy bano abali waggulu babiri gwa bandi amos because of it. Do you know what they did? Ne bagenda ne baleeta candidate owaabwe amanyikiddanga Nyanjula Doreen, kansala w'e Makerere. I love Nyanjula, mukazi fighter mulungi. Ne bamukwata ne bamusuula mu kintu naye kyataategeera. Okitegeera? Ne bamukwata ne bagamba nti nedda tuteekewo Nyanjula Doreen, Kawalya tetumuwa. Kati Kawalya n'abagamba bannange look here. Mwagamba nti bakansala be baba
twerondemu omuntu ffe nga bakansala. In fact akalulu kalondebwa Nyanjula yafuna obululu bubiri mu kamyufu akateekebwawo bakansalazi be FDC. Nyanjula yafuna obululu bubiri, Kawalya yafuna obululu bwali 16. Ne balonda Kawalya ne bakuba Kawalya oyo emiggo ne bamufulumya KCC okufaako obufi. That is what happened. Now Lukwago achipinga candidate we Nyanjula Dorini agenda amusuuta Nyanjula banayitirole Nyanjula olwo bakutula mu kalulu. Now waliwo loyalty ku bintu bingi nnyo. Woba choosing a candidate you have to analyze a lot of issues. Toyinza genda magundi ntungamo oba Mbalala municipality n'okwata Mayanja n'omuteeka eyo nti Mayanja agenda obeere meya we Ntungamo municipality. Toyinza genda mu bifo nga Kisubi n'okwata Fazil n'okwata Muhammadi. Okay, Muhammadi maybe depending, you know. Naye n'okwata Muhammadi n'omutuweka mu Busiro nga Busiro South. Mokimanyi kifo ky'Abakatuliki okufaako obufi. N'ogata gundi gundi anyolo Sewakiryanga tugambe n'omukwata n'omuteeka mu Arua municipality nti bamulonde. I understand Kampala is a metropolitan. Naye KCCA ne bakansalazi FDC nabo bakitunamu ne balaba ti mazima ddala Kawalya ye yali legitimate candidate eyali alina okuyitawo. Bino bye bagamba nti bakwatagana ne NRM si bituufu. The truth of the matter was nti NRM yali teyinza kuyitawo. Naye yakibala nti okay, maybe we could get a vice speaker. We bakibalira awo. Naye bano bwe tebakibala nti nokake fine Kawalya wabazze then tusobola okukwata Nyanjula ne tumufuula vice wa Kawalya n'ayitira waawe. Ekyo tebakikola because that would have happened. Kawalya talina we yakwataganira n'aba NRM. Yakwatagana ate nabo ng'aba FDC be basinza ababaka mu parliament. Mu KCCA. What happened was this. Kawalya yesimba wakuba manifesto ye n'olwokuba nti yali candidate mulungi asandidde ekifo ekyo. And Nyanjula is a brilliant girl, mugezi nnyo and so on and so forth. Naye she wasn't the perfect candidate. Ali eloquent, amanyi okuwandiika oluzungu, yasoma nnyo abakola kati na masters. Kikanga wologamba Norbert Mao and maybe Honorable Kyagulanyi. Norbert Mao is a lawyer, yasoma amanyi oluzungu oddogera n'aluvunuka. Is an intellectual bichi. Ye Kyagulanyi on the other hand is a person with humble backgrounds, blah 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 blah. Naye Mao and Kyagulanyi, they are completely different candidates. Tuyinza kwata Mao n'omuteeka mu kifo n'olowooza nti najja kufuna obululu bwe bumu ne Kyagulanyi, because Kyagulanyi is more popular than Mao, and that is not the only factor. Well, you put many other factors into consideration, but ekyali mu KCCA, these people chose the wrong candidate who was Nyanjula, and she's the one that FDC backed. Kakati Abubakar Kawalya agenda okulaba that his party had forsaken him. Party ye muvuddemu. Abubakar Kawalya n'agamba naye bannange lwaki ekibiina kinvaamu ne kimpisa weekiti ne kinkuba n'emiggo. N'agamba omanyi kati ndi wa people power. Ate kati next biseera ebyo people power nayo yali ekutte wansi ne waggulu mu stay hall. Era ne community secretary in fact naye yali yeesimbyewo nga bwe batambuza people power mu stay hall. Okakana Kawalya n'agamba kati okuva n'olwaleero ndi wa people power stroke Big Bobi Wine gwe mpagira. Kati otugamba oti ati Kawalya yakwatagana ne NRM nti Kawalya agent we NRM nga yagira ku choba speaker nga wa people power. Kasiba ante stop doing this malicious damages and even no. Don't do this. Osobola campaigninga gundi as an independent naelekera okupaintinga omusajja gwe twawadde card, omusajja gwe twascrutinize nga owa NRM lukulwe. Kawalya yagira ku card FDC ate najira mu kisinde ekya people power. Kyemuva mulaba nti Kawalya yagenda maaso n'akuba Elias Lukwago akalulu ne candidate we yali alese Nyanjula Dorini. Ekisinga okubaluma ky'ekyokuba nti nno ayali vice ayatwala ekyoba vice speaker ye Buruhani ow'Ekyambogo. Ate you know why Buruhani yatwala ekyoba vice speaker? It is because these people did not bring a candidate ku kyoba vice. They didn't bring a candidate. Kati FDC yo yandikoze gundi NRM yo yandikoze etya. These are the things we are always talking about. Wowo gambi tugenda kwenyigira mu kalulu tokenyigira mu. Bireke byonna process yonna gireke totekawo n'ababaka. Totekawo na presidential candidate. Why do you contest in an election you do not believe in? Leka abakkiririza mu kalulu bakatambuliremu. Eyo yokka argument n'owogenda ng'ogikozesa buli wamu. Eyo argument bwogenda ng'ogikozesa buli wamu ku buli mubaka wa FDC yesimbyewo buli candidate ya FDC egenda kusigala ku ttaka.
That is it. Egenda sigala wansi ku ttaka. Because these people, Elias Lukwago yenyini agamba, because they believe in Besigye, they believe in the FDC ideology, nti akalulu tekasobola kujja Museveni mu bukulembeze. God. Ate bino ebifo ebirala lwaki tuba tulyenyigiramu? Mugende mukole defiance, mugende mukole okwegugunga. Naye top down otandika kumalisinga muno nti kakati NRM. Lwaki ebyo badde tobyogera nga tetunnaba mulonda? Singa tubadde twalonze gwe ebyo byandi byogedde. Mwe bantu mwe mubeeremu amagezi. Honestly, you politicians, you either come full-heartedly nga muli for the struggle or you're not. Because toyinza kugamba, okay, if tables were turned, ne tugamba nti tetukuwadde card. Nesore tugamba tukuwadde card. Would you have said the same words byoyogera ku munno kati? Would you have said the same words byomwogerako? Wewadde okampeininga, bwe wali oli mu kakiiko, ng'oli mu kubakakasa nti gwasaanidde Lubaga North, wabagamba nti oli NRM agent temumuwa? Well, look here, by the way. Kasibante came as a group of DP Block. Kasibante Moses came as a group of DP Block. On the other hand, Kawali Abubeka amala okuli oba speaker akwata engule agitwala ekikamocha yeye ajula ebyomukulu Kyagulanyi teyakomaawo yasitula ne councillors almost 19 n'abakwata bonna abaali mu KCCA ne babakwata ne babatwala ekamocha. Kawali yajja n'omugendo, yajja n'omugundu gw'abantu. Mukulu Kasibante Moses waleeta abantu bameka? Mukadde waffe okuddeko okwogera bwagazi ku radio. Mwemulowooza nti buli we munayitira ku CBS abantu bajja kubalonda bulonzi. The worst thing that has ever happened in our politics today is because tugenda tujja abantu ku radio, the jobs they know best to speak or Ssaabasajja Kabaka Wangale or Nabagereka agerekerewo Buganda. That is the only thing they use. But it comes to the next thing. Singa ne Kabaka yaliwo nga yagenda okukola vetting, these people would have betrayed the Kabaka. These so-called people abayitira emmengo. These so-called people abakozesa institution yaffe y'owa Buganda gye twagala ennyo. Newayandibadde Kabaka nga yakoze akasunsula, they would have betrayed him. These people. Buli muntu gwolaba nga ali emmengo n'avaayo n'agamba nti no bannange nange nyingidde politics. Be wary of those people. That is why you shouldn't even vote them. Buli waba ku radio ya Ssaabasajja eyo n'agenda ne yeesimbawo, do not vote for them. Tubagambe baddeyo basaavinga obwakabaka. Tebeetaaga kusaavinga bwakabaka nga bali mu parliament. No. Tebeetaaga kusaavinga bwakabaka nga bali mu parliament. Baddeyo ku radio basomesa abantu, basaavinga Abaganda, basaavinga Buganda nga bali ku radio. That is the job they are good at. We like, njagala nnyo okuwuliriza eddoboozi ya Medi Nsereko. I love to listen to Kasibante's voice ku radio. Njagala nnyo okuwuliriza eddoboozi lya Betty Kamya ku radio. Gundi oyo Bidugu njagala nnyo omuwuliriza nga ali ku radio. Patrico sigala ku radio. You don't need to come here to serve. Mukakati Lubaga North tugenda giteeka mikono ku NRM. Mukasi all of a sudden candidate gwe twalonze we NRM. Come on, toyinza kukola kintu kifaanana ekityo. Nsonyiwa okuwaatuka ennyo, but tubeere careful. Abantu bano abasinga olw'okuba nti balemeddwa okufuna kye baagala, kakati olulimi lukyuse. The caveat is nti kakati kye bakozesa Ssaabasajja musimanyi kakati Kyagulanyi yakyali president wange. Bannange temubuzibwa. Mukubirize abantu bammwe, mukubirize baganda bammwe, your mothers and fathers, awali ambulera we baba batikinga. Ewali ambulera, whenever they find an umbrella, bakube bukubi tiki bazibirize, bakube tiki enene kwa ambulera, oba batekewo ekinku mu kyekyo kyokka. Kyekigendo tuyisaamu. Tumaze emyaka 3 abantu bagamba akalulu tekasobola kujja Museveni mu buyinza. Tumaze emyaka 3 tukunga abantu ogenda ofuna endagamuntu nga balala bagamba nti temugeza ne mufuna endagamuntu. Tumaze emyaka 3 tukubiriza abantu nti bannange enkyukakyuka egenda kujja, naye bannange twetegeka ogenda okulonda, mukume national ID zammwe, mukome nini namba zammwe. Eyo tebagirabanga success. Boche baliko bagamba nti nedda akapapula obupapula musimanye endagamuntu oli yajja na mundu endagamuntu emujjako etya temusobola gimujjako. Kakati be basinga okukaaba olw'okuba Elias tumusimbyeko omuntu. Kati bakaaba. Elias lwaki okaaba? Tokaaba. Muganda waffe kakkana. Ekibiina bakikwasizza. Ideology ya FDC egamba akalulu tekajjaako Museveni. Museveni alina kugenda na defiance.
Okulikanga mukkiriziganya because there is no way chovola bane Bobi Wine yalemererwa okolagana n'abantu bano olw'ensonga tebakkiririza mu kalulu ate ye approach ye ya kalulu kiki kyokka siraba nsonga lwaki mba neevuma n'owa FDC lwaki mba neevuma lwaki owa FDC abanvuma kubanga ideologies zaffe ziri completely different methods of approach za njawulo yayagala defiance na kugenda ku street Sudan style but the problem is onogendesha ku street nga tolina abantu naye kyakwagalako kye kyokuba nti gwokwata abantu bo abakuwagira aba AFNR whatever NUP mbo bakwate obatwale ku street kyemuva mulaba baleeta programu yaabwe yakasepiti baleeta akasepiti batukubisa obusepiti bugaana okukwatayo ekyo kyekyamana eggobye mu kibya netumanya nti bannange subject tebakyalina strategy we have to lead and they follow. We cannot follow them because kakati tekikyali popular. Nitandika buli omu naawujja akasepiti ne kagaana nga twakuba akasepiti wano ku live ne tugezaako ne nga babannaye campaign kyabagala ano mwana mukama wange Kizza Besigye kati muwe last chance tulabo akasepiti kanaakwata wallahi entamu yagaana entamu twagikubba entamu neegaana naye aba FDC ne bavuma Salamu Musumba n'avuma Nobert Mao n'avuma naddala Bafabi n'avuma kati ne bakasiba nti nabo bavuma mbadde leero nga mpuliriza Gasimba ne bannamawulire. I was very very frustrated naye mulaba ndina obusungu olwaleero. I'm very very disappointed. There is a method government gyekozesa olunaku olwaleero because they know most people listen to radios ez'Oluganda ne programs ebyo ne bitera okubeerako ku makya. Ebyo bigasimbagane simanyi lutindo program ebyo. You know what those people do? They do not want to look on the positive side of how NUP has managed to pull all these things off in less than 2.5 years. You know what they concentrate on? Mwabaddemu corruption mungi nnyo. Osula otya Sajja Yabene, osula otya Kasibante Moses, osula oleeta otya Kasibe Basiri Mbazira, oleeta otya Nabila Nagayise Mpala. Nti Bobi Wine yabadde walinga ya orderinga, nti ono bamuwe, ono tebamuwa, ono bamuwe. Negamba banange, is this the level this so-called yanyoyo omusajja oyo aji hosting, waliwo oyo omusajja hosting oyo whatever. There is that gentleman, I don't know his name. Chibazo. Aleta Chibazo. Omuntu yekalimu ategeera yalinga ndowooza Haruna Kanaali. Kuliko I've been an avid listener of Kasimbagane. Naye buli woba ng'oyina Romushana for over 6 years ali ku radio eyo. Romushana akola mulimu ki? Ayagala kwesimbawo kuba president. N'aleeta simanyi guy bamuyita oba waliwo guy omulala. I've been listening today. Naye the way they were bashing NUP oyo Kishibazo tayagalangako Bobi Wine. Trust me. They even brought out sectarian sentiments nti oyo omusajja wa NU Vision n'agamba nti Bobi Wine mubamma kamiliyoni kaadi olw'okuba mu Katuliki olw'okuba Kampala olitasobola kumutwala nga si musiraamu. Owa NU Vision nga yayogera ebyo because they wanted to trigger sectarian sentiments. Inti mbukakati abakatuliki babeere nga bali agitated nnyo mbukakati sikia abasiraamu beeyitachi mumwe mukya kamiliyoni waffe kaadi omukatuliki. That is what they are doing today. They cannot look at the process and put it in comparison with how other people were contested, with how other processes are handled in other different parties. They have a conflict of interest, which is fine, but they are there lobbying for people like Yanyoyo Musajja Gobaita Mike Mabike. Why don't you look at Mike Mabike's record? The record jaina okuvira ddala emabega. Nesse agenza okufanga yevuma Mike Mabike seninde. These people, everyone who has worked with these people, why do they fall out with them? Rush them to your record yab, and based on that as to why Chab or as to why NUP made those particular decisions. Whereas you might have questions, as a government, okay, how? What are the questions that were asked? None of you has a list of questions that were asked. None of you has that paper or report card. They were very, very, I mean, Bioget bigger being up from a point of view of people who are very novice about the entire good process on how the entire thing was done. These people were novice. Romushana is the biggest conspiracist between them Uganda. Toyinza mukwata. In fact, yeke nyini bamuga nti, look here guy, toli serious mu bintu byokola. That is why we do not even give you tetukuwa makulu. Chibagambye Romushana. But the way they are bashing NUP, the way they are bashing people power, the way they are discrediting it, okujira gange itaina chekoze. Do you know what it means to overcome that sort of violence yalimu NRM?
Violence, okay, that was expected. But NUP, it was also expected that this is going to happen. Okay, bilinga webiri, so it's just a man in your NUP because 380 MPs have so far been selected. Okay, 380 MPs, there is no reason. These people do not reason. Research, I'm very sorry. I've been listening to these people for over 6 or 7 years, but there is an orchestrated effort to undermine the efforts of Honorable Kyagulanyi and NUP, to undermine on how they do that. I mean, you would have sat down local analysis. Why would they choose Abubakar Kawalia against Kasivante Moses? Politics, maybe I can also see that. Rachin Deka Abubakar Kawalia yandetira councillors almost 17 nendeta Kasivante Moses eyagira ku kadi yo wakabaka, of which nga necho wakabaka talina gwakikoledde. Why? And then they disregard the kachiiko. Ne batafaayo kukola journalism wabe kunyonyeleza nti abantu abatudde ku kachiiko abo be baani. Who are these people seated on that panel? Why would you just skip that? No gamba nedda Bobi Wine yowedda yalagira nti ono alondono conflict of interest, corruption no bifaananako nebigenda ng'ebyo. Kakati tuba tudde democracy. How are you killing democracy? Democracy is a process. For we are happy. Wabanga Kyagulanyi yasazeewo okukola kuyisa mu vetting process. We are happy with that. Kakati badde the radio programs zonna. These people, they portray themselves as people in the opposition. They portray themselves as neutral people. But there is no neutrality in their statements. There is no neutrality in their presentations. They are in neutrality. I'm very sorry Ababaga Simba and never Namawudi. Look here, the only guy who came out to speak, Nabaga is look on the other side. Haruna Kanabi comes out, Nabalaga the other side. Do you know how many minutes he was given? I think he was given like just 3 or 4 minutes to speak about that issue. Nayenga bamaze almost 1 hour. Ngabakubeni UP kungeri yalonze mababaka. Why? Because tebalonze mabike, tebalonze Sajjali Abene, tebalonze Patrick Mujuka, because they are fellows. Mubya radio, banyo nabo simanyi chai, and so on and so forth. Kakati mwewe tubade tubuliriza, where will we get objective journalism? Tetu China to get objective journalism. That is the reason as to why Mikutu just social media, GBCAM is very popular. People are seeking information. People are seeking journalism elsewhere. They will not come back on those shows. They are not going to go there. Unfortunately. Because all these people are looking for is controversy, is to portray people power. Ngeta ina chamaji chekoze, ngeta ina mani, ngeta ina ground, teina cheina, teina chebakoze, okulondo okichebakoze cha vetting ya chichangunyo, blah blah blah. I'm very disappointed. Okay, this is that issue. Kamba wechi chokulabirako. Ndeko malo kufuna account kambe kano. Walwe kisajja kamubaleetere ono omusajja. Olaba oyo omusajja gwe bayita Kibazo. Nze sigamba nti nno njagala awagire Bobi Wine. I don't want him to speak about nti kuwagira. Ne waba abayita abalenzi simanyi abavubuka beekamooca. Simanyi abalenzi beekamooca. Kwegamba balabira bazze kuli ne bajerega Segirinya. Ne banaye kyebakoze Segirinya. Wallahi, these people are really so bad. Bazze kuli ne bavuma ne bajerega Segirinya nga balinga bagamba nti Segirinya kadi yabadde tagisana. You see, the thing is this, these people batuluna ne bagamba yinza yandi badde agenda mu parliament eyo. Segirinya Muhammad naye n'afuna kadi kati agenda kuyingira parliament. Ono muvubuka talina na kyali talina na radio program gye yali akoze. Kyekyo gwe Segirinya abantu gwe baagala. Gwe twalonze gwe genda weesimbewo naawe gy'oba baba n'akakuwa. Romesha wuyo yazze kuba president. Ne wetuli olunaku olwaleero tafunanga mulimu gwankalakkalira. Bebo bakabalaza b'ebyobufuzi, they are the Kabalaza boys ab'ebyobufuzi. Tibabeerawo Kabalaza kutunulira mbeera nti kati awo naye n'avaayo n'opinion. Talina mulimu. Where does Romesha work? What is his job? Kiki kyakola? Talina mulimu. Ayagala ba president. Odde ku Segirinya Lord Kansala. Gwe nawe Romesha omanyire Segirinya Muhammad. Come on. Mukulu Kibazo nawe odde ku Segirinya ozalawe. Muyabadde tasaanidde.
ne gundi oyo omwana oyo waliwo ekisajja kya New Vision ekyo banze kusegirinya bavuma baragamba corruption bakubye NUP bagamba nti NUP simanyi sex scandals money corruption oh my god what these people are doing mama everything sexy money simanyi drugs simanyi corruption dictatorship buli kibi kyonna bakitutaddeko mu process yaffe eno naye bagamba mu byobufuzi buli woolabanga abantu bakulumba manya nti kyoliko kituufu because newe twandikozaako okusimba mu mugongo still they would have said nti twadudde abantu abatali bakibiina ne tubaleeta ne tubalondesa ekyo nakyo kyandi happenings so it means what we are doing is right kyemuva mulaba nti Bobi Wine ne ku zi radio zino zi so-called CBS zi so-called Simba Simba yeyo kenyini yo gasimba ga ne wana mawuye is one of the biggest gundi stations ezigezaako mu di campaigning n'okumulaga nti talina makulu gayina wallahi ajja kufuga enseena ate namwe ajja bafugiremu ate munagiddukamu temujja giddukamu mumuzanyisa n'ebyobufuzi kambaleetera ono omusajja wammwe waliwo ono omusajja ndeeko katono yabaddeku waliwo TV oba bagiyita Sanyuka Katolo Waama waliwo ekigambo kye yayogedde kigambo kino nakirabye nga kikulu nnyo nenga nja kujja nkyogereko wano kubanga I was like bana abasajja bulijjo ke kana akakojo ke bakozesa nenkibuuka mwawulidde kati narrative gye batambuza ku Buchaman bajje omusango ku Buchaman ogw'okuba Rocky Giant bakivuga bakizaayo ku Kyagulanyi mu Kyagulanyi yayigiriza Buchaman okunywa enjaga mbuye yamuyigirize fujo kati ye narrative buli omu gyakozesa mazima ddala Kyagulanyi ayigiriramu wa mu kubibwa kwa Buchaman olaba ne mu Yesemba buli mwamuyingizaamu olaba ne mu Kaluka NRM primaries mukamuyingizaamu olaba ne mu vetting process gye tulimu kati olwaleero gye tubadde tutambuza era bagamba nedda abavetinga si be bavetinga Kyagulanyi ya vetinga mbwe byabadde mu vetting babadde bagamba mwani asinga essente bannanga abasajja basimba muli babi nnyo arguments zonna zonna ze muleeta zibadde za kisiru nga teziweeyinga toyinza gamba nti n'abantu Kyagulanyi baleese oba abantu be balonze babaddemu omukalo kyagwa Kyagulanyi nti ani ayabadde asinga ssente gwe baleese kati let us look at an example. For example, if you look at Sajja Lyabene and David Serukenya, Sajja Lyabene ndowooza amaze mu parliament what two terms ani asinga ssente David Serukenya, I mean, Sajja Lyabene has more money than David Serukenya. Moses Kasibante versus Kawali Abubakari. Ani asinga ssente. For heaven's sake, Moses Kawali Abubakari is just a cancer yakajja. Oyo Kasibante abadde mugamba mugundi mu government mu parliament for 2 terms emyaka 10 nga wakola ne ku CBS. Waisawo n'ebirango wa basente. So that is a lot of money zaba dakola. So how can you send your bad ndetirayo candidate yomu eyalondeddwa just because nti alina sente. Tulete Medard Lubega Segona. Wabadde yagala Medard Lubega Segona tumuteeke kani. Ayinza okuba alina sente but yes he has his money ate munabyabufuzi he deserved the position. But now, what is wrong with the people? Kazibe Bashiri sente alina meka. Ndaga sente Kazibe Bashiri zaina. He does no money. These people are broke. Look at Segirinya Muhammad. Segirinya yasiba yamba wana abantu ku Facebook. Yasiba yamba wana abantu abalina ebizimba bano balwala kokolo simanyi bano balwa densigo. Simanyi ono bamusulidde omwana ono simanyi yafunye olubuto lw'abakazi 5-6. Mwe bakibazo mubeera luddawa and those so-called Romishanas and Kanabi. Mubeera luddawa. When Segirinya is doing that work, when Segirinya is doing that job, we are not choosing parliamentarians because we want people who are going to cater for people. But if someone can take care of that, it means that no one in them parliament. Parliament. Where were you? How can you say people were voted because of money? Moderator Chibaza, I really have a lot of respect for him. But look at Segirinya, ina sente meka. Omusajja sina banko Segirinya nga avuga emmotoka. Buli waba akola live baba bavuga muvuge. He bought a car that he can't even drive. He's a very down-to-earth man. I've spoken with Segirinya several times on the phone, but he's a very down-to-earth guy. Very down-to-earth. Woyogera naye era joga munange mayanja bikiye muna Segirinya ye muntu atawemula ye muntu atavuma muntu yenna tojja kuwemula ku live fe tuyinza okuba tuwemula tuvuma but he won't kuwemula you. He doesn't. That is how he is. He's very humble. He's very humble, by the way.
naye bamuzeeko ne bamujereka okufaako bufe mutwale nze bakandidate ba ssente. Really? Is that the best you can bring out? Oyo nkunyingi muwadde alina ssente mmeka? Shamim Malende alina ssente mmeka? No, Shamim Malende alina ssente mmeka? How much money do they have? Mbugambye mwasinga okuba posters kuba posters za Kyagulanyi go bagenda okuwa kadi. Really? Why would you reduce the people's struggle to that extent? Mujidu reduces it to the extent of posters. Simba mwebereremu. Seriously guys, mwebereremu. Temuyinza kukola kwa ajuinga abantu nga bali ku busuwa bw'amarwa nga mu ajuinga things of that sort. You can't. They brought another argument. Nebagamba, the people that were voted wabadde olina okubanga olina akakwate ku Kyagulanyi. For heaven's sake, Eddie Yawe was dropped. Abantu bonna ababadde n'akakwate ku Kyagulanyi, actually it was a disadvantage. Chameleon was dropped. Chameleon bamudropping. He was dropped recently. Eddie Yawe dropped. Patrick Mujuka, I don't know if he has any connection with the Baby Wine. Nene bamudropping. The reason why Nyanziwari is because he have a competitor. Segrin Yatwari am competing naye. I mean, so Joel Sonyonyi. No one competed with Joel Sonyonyi. It's a mixed bag. Mwakatubade mwagana tulete abayimbi wonna muveyo mugabe mu twabade tulese choir egenda kuyimba gundi egenda kutwalese choir twalese band egenda okuyimba. That's what you wanted. But because they have run out of excuses, they have run out of things they can do to demean the party, to demean the people, now they go into those very nitty-gritties. Obutono tonenyo. Inti balonze bebamanyi. Inti balonze okusinzira banga chiri omaze mu struggle. That is not the case. Si banga chiri omaze mu struggle. For heaven's sake, omukulu oyo gola basajja lya bene. Nze nange kenyini nabadde manyi kadi ajja gifuna. Sajja lya bene y'omu ku basookera ddala luli kutogikwatako. Y'omu ku basooka nga batutte ssente z'ogenda okwebuuza ku balonzi. Sajja lya bene namukolako ne ka episode kalamba nga nemukola analysis ku magazine Ssaabagabo. Era for me he was my picking. Amanyi nti sajja lya bene alina okudda constituency agisobola. Naye nina bye nali simanyi ku ground maybe nali simanyi about David Serukenya. Kuba nze my belief was oli incumbent ye naye n'abeera powerful. But by incumbent bameka betulabi mu politics nga baba unseating. The unseating incumbents. Sajja lya bene y'omu ku batandikirawo ddala mu struggle yaliwo. Nine bamudroppings. Bano abagibuukidde oluvannyuma waliwo abaafunye abagibuukidde oluvannyuma. Betty Nambooze yagibuukidde luvannyuma. How would you argue that? So what about it? The way people power chose its candidates. No muntu yenyini asome ebyobufuzi. Ne analyst yenna talina buli point jakuba. Buli argument jakola, it can easily be discredited. Ebe ganirwawo. Wogamba nti no Bobi Wine yalonze bantu be, yalonze baganda be. Ndagamu abaganda babawera n'abataana abo yalonze bona Kyagulanyi. He has 24 siblings. It is only one sibling that is standing. That is Chairman Nyanzi. Who else? Babi Kyagulanyi ali waka afumba mmere. Eddie Yawe bamumye. Ani gwe yalonze omulala ndaga amongst his family. Because most people say, hey, look here. Omanyishe bakoze mu NUP, muna ebyavuka by'abaluganda bakona ba mikwano. Banyamuzaale banyamukago mwena. Nyagayo munyabuzaale, nyagayo munyamukago. Bonna ndagayo anyone who is related to Kyagulanyi that was given a card. Oba ali ku front line mu people power ne NUP. Wetubanga tubala the first 10 people abatandikawo people power abatandikawo NUP ne Banyanzi tebaliimu. Nyanzi just bazze buziwano because Nyanzi was a politician himself even before. Gwegenda tunulira structure yonna. Wona waliwo teacher gundi echa nepotism. Nagamba ntino mu NUP mulimu nepotism. Nti ekibiina kadi baziwadde ba munju wa family nga we kiri mu 7. Nti kadi baziwa basodo. Tekiriyo. Oli wajja nagamba nti no kadi baziwadde bantu baludde mu kibiina Sewanyana yakakiyingira Nambooze yakakiyingira lwaki babawadde kadi oli wagamba nti nedda fe abaludde mu kibiina batwerabidde abaludde mu kibiina twabeerabidde okay kale katulabe Joel Sonyonyi kadi twagimuwadde ekibiina takiruddemu he was there from time immemorial Zaki kadi be yagifunye
kakati oluvaawo nga bagamba nedda kadi baziwa ba opposition bokka kadi batandisizibwa ba opposition bokka biki fa benaremu abaali bakajja tebatwadde kadi Nyeko Derrick bamuwadde kadi he's an NRM councillor naye yakyuka nadda mu NUP Nyeko Derrick ne bamuwa kadi. If Kasibante Moses was to make the argument nti abantu abawewe bakadi benaremu he would have attacked Nyeko Derrick. Naye banaye nze nseka noseka kuba banaye debate mu Uganda kakati eyononese. TV stations, radio stations, abaweereza tokyalina muweereza goyinza kugenda kono gamba nti okay, I want to listen to this guy's opinion because n'abantu benyini wetubale tukiriza they are no longer objective. They are no longer objective journalists. Bakulagirawo side nti fe tulina ono, which is okay, which is fine. Naye baleeta ebirowoozo byolabira ddala nti mazima ddala ebirowoozo bye bayogera temuliimu makulu yadde n'omulundi kakati njagala kusembyayo omukulu ono ayitibwa Katolo Bwama. Mukatuulize ebigambo Katolo Bwama byayogedde biruma era nze parliament yonna kasita banzijira omusajja ono mu parliament wallahi bajja kuba bankoledde parliament ya 20 is it the 20th ejja kuba enkoledde mufulumye Katolo Bwama naye ayina ekigambo ekyamakulu kye yayogedde nendabanga ddala it makes sense amongst most of the politicians we have in Buganda today. Let's listen. Just kubanga numpu baitulowooza nti Bobi Wine bajja kukola political wave nti wave yabwe gye bagenda okuleeta egenda kuyimiriza ebyobufuzi mu ggwanga naye akati okuva we bakutta abantu waliwo abantu abannuma kati ng'omuntu nga Kasibante yali brandi ndene singa nupu sinage yani yegatta ku ka brandi akatono ka nupu ne Mugabiro Kasibante tugenda mu bantu abo jukira nti abantu bano bonna Bobi Wine bafulumya be bamuyamba okujja mu parliament be bamuyamba kati ate abakuba abafulumya bote bamanya nti ekyatwala Besigye kyali tekigenda kukoba bukumi awo nupu yajja okukuba Besigye n'abagoberezi be bonna abasigadde era tekinewunyisa okuba nti kati Kasibante bamumye kadi. Okay, agambye it is very sad for me to analyze Katolo Bwama because I don't take him serious. The fact that he's a parliamentarian, for that respect, nja kumuddamu ebigambo bye yayogedde. Yagambye nti yawoninga Kasibante obutagenda mu NUP n'obutakimayo kadi, which is true. N'agamba nti Kasibante brandi nene okusinga ka NUP. Now that is not true. To be fair, if it's kituufu kitegera because Kasibante ye ng'omuntu ne kadi twagimumye kakati wabanga brandi nene era Katolo Bwama mutuufu ono wa brandi nene yabadde anyonya ki ku brandi entono. Agambye nti abantu bonna abaleeta Bobi Wine twabafulumizza bantu ki abaleeta Kyagulanyi ne tubafulumya batulage. Kasibante yaleeta Kyagulanyi kambabuuze baganda bange bw'ogenda katuuti n'oyimba oba n'okuba campaign gwaba aleese omuntu oyo nange omulonzi abantu abamuleeta ffe abalonzi si Kasibante Moses cause constituency ya Lubaga North terondera gundi terondera wa Kyaddondo teronderayo constituency ya Mukono terondera Kyaddondo abaleeta Kyagulanyi mu parliament bali balonzi era n'abakwata olakubono gayo Nakatemba. But I know point yakoze je njagala okutuka ku but all that byonna byayogedde tebiri mu magezi nti bebaleta abano bebaleta Bobi Wine mu parliament. Kasibante alina obululu bumeka bameka abamulonda bamapano waliyo kyabye kontino mu parliament tugenda mu parliament netula neronda ababaka abenjawulo in different areas nti Katolo Bwama jagenda alondo mubaka we Kyaddondo waliyo ulide ku Katolo Bwama ngalondo mubaka wa Campaign North obaka Kasibante Moses. That is the reason as to why the Electoral Commission omuntu okuba nti no qualifying okubeera member of parliament of a particular constituency you must be omulonzi owa constituency eyo because toyinza kubeera parliamentarian ate nga teweeronze. So omuntu eyaleeta Kyagulanyi mu parliament wabaawo omuntu n'omu n'ava eri n'aleeta omutwe n'agamba nti nze naleeta Kyagulanyi namuyimbira ku laale ye. Okuyimba ku laale tekitegeeza nti abantu bagenda kukulonda. Abantu Kyagulanyi baamwagala
They wanted him. That is it. Katulirize kale. Isajali abene bamumye kati. Sajali abene atunula bubi nnyo nga bamumye kati. Wachiri ataka sibanta atunula bulungi lunjiko. Ne sajali abene afaanana bubi nnyo. Akajanja akoko na n'ekino kituyigirize. Mujjanga wa akajanja. Temulekerawo okubuukira ebintu ebijja mu maaso. Ffe tubadde n'ekintu kyaffe ne kitambulirwa keesi yo n'ekiwanguza abantu bakiyita Buganda bumu. Tuli ku Ssaabasajja Kabaka. Ffe tuli bantu ba Ssaabasajja Kabaka. Ate tufune omulala atusitula emikono nga Kabaka yatusituladde emikono. Timulekerawo webale nnyo. Let me explain that point. Kuba yenkulu nnyo. Kankabaddiremu ako. Just katono nnyo. Bakiyita Buganda bumu. Tuli ku Ssaabasajja Kabaka. Ffe tuli bantu ba Ssaabasajja Kabaka. Ate tufune omulala atusitula emikono nga Kabaka yatusituladde emikono. Timulekerawo okubuukira ezakatokota. Zakatolubamba abantu berubaga banga genda mu nupu nga nupu gyensinga amaanyi ate ejjetu okumanyira. Kati berubaga banga genda mu Kabaka yatusituladde emikono. Timulekerawo okubuukira ezakatokota. N'ekino kituyigirize. Mujjanga wa akajanja. Temulekerawo okubuukira ebintu ebijja mu maaso. Ffe tubadde n'ekintu kyaffe ne kitambulirwa keesi yo n'ekiwanguza abantu bakiyita Buganda bumu. Tuli ku Ssaabasajja Kabaka. Ffe tuli bantu ba Ssaabasajja Kabaka. Ate tufune omulala atusitula emikono nga Kabaka yatusituladde emikono. Muwulidde? Now, akazannyo kabadde for the past 10-15 years. Balina ekintu kyabwe bakiyita Buganda bumu. Nga bo ebyobufuzi byabwe n'okulondebwa kwabwe bakutambuliza ku Ssaabasajja Kabaka. Owulira? Babita I like Katolu Wama's honesty. Wamulira nga akanudde eddoboozi n'ayogera bw'atyo. Kitegeeza nti nno katriiki baakayiga. Nti buli avaayo n'ayogera Ssaabasajja Kabaka awangaale. Buli avaayo n'ayogera nti bannange ensonga ssemasonga eza Buganda. Buli avaayo n'agamba nti Museveni tayagala Baganda n'ovuma n'okola ki bajja kuwa akalulu. Obuganda bumu. Ekitegeeza these people have been playing the Kabaka as a pawn. Babadde bamukozesa as a pawn, as a chip. Okweyisizaawo. Beisewo nti bazanye ebyobufuzi bwabwe batuke. Katolubwama wakamuyirako emirundi emeka mu parliament ng'ayogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka. Katolubwama has abused Bobby Wine, has abused NUP, has abused the entire opposition more times than he has mentioned the Ssaabasajja Kabaka. This is actually the first time he has mentioned the Ssaabasajja Kabaka. But I'm so furious. Ekyokuba nti nno baddira Kabaka waffe ne bamukozesa ng'akadaala okuba nti nno bafunirako ebifo byabwe mu parliament. Kyemuva mulaba buli muntu ava ku CBS with the exception of Omara Barunabo bajje teyategeera kazannyo kyeka ye bamusidelining nga tebamwagala kumuyisizaamu mu kintu. Nti buli muntu kati abadde ava ku CBS nga mulonda bulonzi. Katolubwama musajja wa Kabaka Buganda bumu tulonde. Kasibante Moses musajja wa Kabaka Buganda bumu tulonde. Waliwo ne yali Emityana Sozi Kaddu Mukasa musajja wa Kabaka tulonde. Patrico Mujuka musajja wa Kabaka tulonde. Wamala Barunaba musajja wa Kabaka tulonde. Betty Kamya abadde ku radio mukyala wa Kabaka tulonde. Kibabadde bakola. Let us ask ourselves, babadde n'ekibiina Buganda bumu. But Buganda's interests, have they taken any step? Interests za Buganda ebbanga lyonna bamaze nga bayitira ku Ssaabasajja Kabaka. Interests za Buganda zanjuddwa? Tezanjuddwa all this time. Do you know what happened next? Betty Kamya okakana yayita n'ekibiina kiramba Buganda Federal Alliance n'akirekawo n'agende wa Museveni ng'amaze okuyitira ku Ssaabasajja Kabaka. Bobby Wine ekyo yakyewala. N'atayagala kukozesa Mengo, n'atayagala kukozesa Bwakabaka. Kubanga teyayagala muyingiza mu nsonga zino. Because he knew nti newankubadde yeetaaga Obuganda, yeetaaga Kabaka, naye Buganda asobola okugifuna newankubadde nga takozesezza Kabaka. But these people, the Katolubwamas of this world, the Kasibante Moses of this world, they understood ne bagamba gwe genda bugenzo oyogere Kabaka mu Buganda bajja kuwa, that's all. Kakati ebintu bikyuse. Abantu balese Kabaka out of politics. Kabaka bamujjemu bagamba, you know what? Katugende ne Kyagulanyi. Because Kyagulanyi wabazze tusimanyi nti no, he will represent the interests. Oba ajja siti ajja kubeera
submissive to the Kabaka. No, that's not the entire reason. The entire reason is to bring Uganda together. The entire reason is to make sure until every kingdom's interests are represented equally. Because if you kwekubira Kabaka, ekintu bandigambye nti ekintu tukifudde ky'Abaganda. The reason as to why people power is successful even up to today is because ekintu kyaffe tekiri Buganda centered. Tekiri Bobi Wine wakamuyira emirundi miremekanga ayogera nti ku federal, ayogera ku nsonga Ssemasonga, ayogera ebyo nebina Katikkiro byayogera. He doesn't do that because ebintu ebyo nebina Katikkiro bibogera bibakola, they themselves they do not believe in those things. They do not believe in those things. But because it's okubitekesawo ba politician bakolechi bibategule we bibategula ngogwa. If the Kabaka wanted the ensonga za Buganda okubanga zigonjorwa, he can do that by himself. He has a direct line with the president, he has a direct line with the government. Ekyasobola kyekolera. Kati these people bawadde bamukozesanga kadaala. Kati we bazze wakyagulanya abasinga ne bagezaako era Katolo bw'amagambye Kasiba nti ffe ekintu kyaffe tukiyina ekya Buganda bumu kye tukozesa. Unfortunately, I mean, I'm really sad into these things. People who are legitimate, abantu abalina Buganda ku mutima, waliwo abantu abamu abajja nga bali ku nsonga ddala eza Buganda, banambo zaabo namboze tayugumangako ku nsonga za Buganda. Patrico wakamuyira emirundi emekanga ayogera ku nsonga za Buganda. Oyo Kasiba nti okay fine azogerako naye babadde bagikozesanga kakodyo. Gudu wakamuyira emirundi emekanga ayogera ku nsonga za Buganda Katolo bwama. Babadde bakozesa Kabaka as a pawn, as a chip to play their politics and get elected into office. Era Katolo magambye ffe twalina ekintu kyaffe nga bakiyita Buganda bumu nga kye tutambulirako. Kati akakodyo ke bagenda okukola ke kano. Bagenda kwekwata ebibinja bonna abaasuuludda muno. Bakwate Elias Lukwago bamufuule Kyagulanyi waabwe bagambe nti nedda bannange ffe tuli ku Elias Lukwago nga emeya wa Kampala naye ekyoba president nga tebakyogerako. Naddala wano mu Kampala kye bagenda okukola muno mwe muli buli gwe mulaba owa independent Katolo Bwama, Kasiba Moses, Muhammad Nsereko, abo bonna bagenda kujja nga bavuga kya Lord Mayor Lukwago ekyoba president nga basirifu because tebalina presidential candidate. Abantu bajja babuulira nti bannaye ndi ku Lukwago, ku kyoba president ndi kwa Mulyati Oboy, ku kya president ndi ku Mugisa Muntu, ku kya president ndi ku Nobert Mao. Kuba nabo bagezi bakiraze nti but wait a minute, wengamba nti ku kyoba president ndi kwa Mulyati tekikola makulu. Kuba Mulyati si w'amaanyi against Museveni era abalina kwogera Kyagulanyi. Now that is the trick they are playing. Nti kakati kye bagenda okukola kye kino, bagenda kukola campaign around Kampala and the entire region nga bagamba nti bannange ffe tuli bankyukakyuka naye tuli ku Elias Lukwago ku kyoba meya nkati ku kyoba mupimu wenze. That is what they are going to do. That is what they are going to do. Shuya niyo mwina abasajja ba Patrico Mujuka mbawoza nti no bazze ku bya Buganda. Ni CBS radio yenyini sina ya Buganda almost mujiyite empologoma ya Buganda. Radio si ya Buganda. Luliye badde kadi, automatic kadi okuyitira mu CBS okuwa kadi okukufuula MP. Now is the time buli muntu ayitidde mu CBS okubanga taweebwa kifo kyonna kya parliament because they underperform. Gwendagayo baba meka bavudde mu CBS ne bagenda ne bakola mu parliament. Labono, if wallahi let me tell you guys, is this the best CBS can produce? Katolo Bwama, is this the best CBS can produce? Is this the best? Mukulu Bidugu, is this the best CBS can bring on board? Katolo Bwama, is this the best? Olokwa basajja balina amaloboozi agali deep amazito. Is that why we are voting these people? Morokuba yakola ku CBS, is that all? In NUP things have changed. Tell him muntu agenda kuweba kifoncho olwokuba obadde okola ku CBS. Patrico Modro. Newe babeera ku radio ne Kyagulanyi bamwogerako. Newe babeera ku endowooza za people power tebazogerako. At least no kaziwe Bashiri Mbazira. Unaona journalism we abeera balanced.
ajja kwogerako wano ku people power naye era yachallenginga nnyo oyo Haji Kagundi oyo Kalisa nga muchallenginga. But these people babadde bakozesa CBS nga akadaala batusibya amaaso, babadde bakozesa Kabaka nga akadaala. Kakati waliwo akadaala akapya akazze ka Bobi Wine. Akakadaala wekaba obide kyagambye ono omusajja mutuyina Kabaka gwe tukozesa atoleete Kyagulanyi. So yakyayina Kabaka we gwakozesa nga akakodyo. Nimwe ne tubeeraawo mmwe nga the best we can get are people from radio stations. Gugundi CBS mulokuba ali ku CBS nga omulimu gwo gusinga okuba ogw'amaanyi nti yakeeranga bugezi maana nyabo keera buli nnaku ng'owuliriza kaliisoliiso gwe mulimu gwe. Ekisajja kyalwala wano omutima ne tukisondera essene ne tukiweereza essaala. Terina wa NRM yalinnyayo, terina wa gavumenti yagamba nti no banaye Katolo bw'amangu olabi. Naye wawulira ebigambo nekyogera. Nze si Buganda kwogera bwe yayogera naye that arrogance. Tolaba Seya yakola ensobize. People were, I know, Seya yakola ensobize. But still Seya people can still say, look here. Seya awo mulemu nembe. Seya, we are very, very sad that we are lost Seya. Naye wallahi ebigambo Katolo bwama byayogera. It is making it difficult for people will replay abantu bajja kuddamu bazanyebo clips bono muganda wange. Obuzibu bonna nga bukutuuseeko. Era tukimanyi tofaayo tokola ki naye it is okay. Naye we bibanga bibine ebigambo byetugenda okujjukirirako muganda wange Katolo bwama. Kyusa mu neeyisaayo, kyusa mu njogerayo. N'abantu bonnini abakozesa bakuwabya ku bintu by'okola. Wobanga ddala wajjira ku kadi ya Kabaka, nga ddala wajjira ku Buganda, wajjira ku CBS, I think you are misrepresenting the entire institution of the Kabaka and CBS. See, it is not bad to get a comedian. Si chibi kufuna comedian. But there is a time when these people have to get themselves serious. They have to bring their act together. Shwira. Patrick Omujuka tejja kulowooza nti no obanga obadde comedian ozanya kandolindoli. Kadolu bwama Diamond Ensemble yonna yali emubanja. Bamubanja essente empitirivu. Shwira. Bamubanja. And the only reason is in parliament is because no government yayingira bintu bye. Niga yali teyasoma oli omwana gwe bayita simanyi Lubuwembo Habibu yamuwangula. Shwira. Naye omusajja n'atula ku radio ku TV all the time. Nga ebintu byonna byayogera mazima ddala sewage mwerere. N'ayogera nga akudaalira Abannayuganda, akudaalira ensi, ye yeefuula nti no yamalayo yatereera. It is okay. Wallahi ekifo ky'obwa parliament kasita kikuvaako bwe kiti. Teri muntu agenda kuddamu kunyoonya nga bakunyonyaako interview. Tewali agenda kunyonya Katolo bwama interview. Ne wanaaba okyuse n'ogenda mu NRM tekijja kukola mawulire. Mwebale nnyo mwebalire ddala okumpuliriza. Abali ku ma TV bananyi radios naddala gasimbaganye ne bannamawulire mwetereeze journalism wa mwabulamu si mulungi, tali reasonable, tali rational, mu just mwogera with a lot of bias. You guys are really biased as hell. Muri very, very biased. I know that you are naive. At least singa muleeta omuntu are representing a people power. Buli we mwamugogenda okwogera ku people power oba ku NUP, bring someone who represents the party and they will give you the facts. Because journalism muwanga mugenda kumwogerera oba kumukolera ku hiyase into twali tusunsula ba meya twagamba nti ono si musiraamu ono mukatuliki tajja kufuna bululu. Editor Mulambo wa New Vision nayogera ekigambo bwe kityo. I think Simba muba mu losing credibility as an institution. Seriously, that is not journalism. It's journalism. Zikyobula kakati okulaba shonga muleesa abantu mbu badiscussing ensonga za NUP nga tekulina muntu ali representing NUP. Sibu kuleeta just buli muntu naye kyetaaga n'oleeta omuntu gw'omanyi nti nno ddala ensonga za NUP azitegeera. Muntu oyo wabataze, it is as good as cancelling the show, because ky'oba ogenda okukola kiba tekigenda kuyamba show gy'oba ogenda kukola at the end of the day. So thank you very much guys, and ndeekola ono yaweereza request kandale kyabadde agamba. Olwo yaweereza request wano Stella Nakato, orient your phone ndabe kyobadde ogamba, then nze nve wano.
Have a nice day. Tujja kuwuliziganya some other time.